born nalo Nakajja. Eno campaign twagiteekawo okulaba nti tufuna ensimbi ezijja okufacilitating aba Uganda cranes kuzanya bulungi mu AFCON ng'ensi endala eziba zeetegese. Kati tusuubira okufuna obukadde obuwumbi mukaaga era tugenda mu bivulu ebyenjawulo okulaba nti tutuuka ku buli munnayuganda okulaba nti tumutuukako afuna message yaffe awagire Uganda Cranes. Abantu bawagira nnyo Uganda Cranes buli bwe tuyita omupiira abantu bajja naye kati twagala bawagira Nakajja tebalina ssente. Twagala batekamu ssente tubateeke ku mutindiro. Amazina gange nze Nakayima Mariam nga mbeera Steve Kabowa. Ngwogerako birungi byerere era nsanyusa nnyo okulaba mu bantu wano bonna abangi nga nze Nakayima nzasinze obuwanguzi. Njagala Uganda Cranes kuba niwe mbange nze namboole nga gyeguli era mbeera mpagira Uganda Cranes naye siboola nti gundi gye nsinga okwagala.